Kumanyira. Haya nyako nyako. Oyo full figure ajira tovuma ba Kadama na ye naye ndaba nyogoga. Full figure ya ina kweli amwebaka kweche kizibwani yetulikiza ku bomo kwebaka necho. It is the final channel be in the know. Full figure. Full figure yavudeyo na isa mu ba Kadama. Yabaisiza mu line. Na ye nabo te batudde. Nabo ba mu dizala yini. Ebagamba nyabo full figure olabi katoli nyanga ko wadde kunyonyi kubanga lwagenda mu state house obekkololo we ku bifananyi tulageke bifananyi byo ngoli Dubai atauli de full figure kamukuwe musajja mukuno ya samya na bikadama biye binyogo gamabere tabina basajja byajjule enziku enziku ya biruma paka makundi biye binyogo gabo emiwato jona nabe nabinyogo go busoro ne muvuma mukulembeze bugwanga ne mutuko kumubika kati bije jemba biri amazibi boganyiri bibuli yakwe kubirampi bikadama no bane following ya bikadama biye binyogo go busoro wobongo bwataraga bwaika windows biata njagala nkubuli ya muganda wange tali muntu ali mungereza na chansinga kino chikudana kawele omuntu enanga ali mungereza nga nengege jyolya ya miezi mwala mufiriji enyama jyolya ya mwaka mwalambe ili mufiriji zendi kubintu ya bili fresh mu Uganda andia ebu mungereza tali muntu asawa kuteka dola nkumi satu kwa account ye zemiyo ni kuni wanuwanu nchukua tapuwa sinangena mubana nezisasanya nenchiringa kata ya bombaga zaati hezensinza kata na hene vita kumukule meza wanga nebivuma ani ya bigambo kugenda yu ani ya bitika ani ya bilagira te wali ya bilagira wali wongo baba minafukula woza nti zigensize zina sente pipa gende wala woza nti ogende bwedu kuige sente ogende bwedu mbu sente oronda nonde mbu zida sente bakola ankole sente te basaba izansabidi za sente batonda nonde sente bakola ankole ni wano miuga tukwe deuna tugaga wala Never be get a bit of money in your bassy. Baby Jem, we are a cabal, and never be a time on every Kunganya movie Yumba. Never two cock of Vituala. Baba Jacob and Monson, Navi Jacka, a woundy wood, Navi Jacka says, and I never take a machimba. Why we try a quap on every take a bus, never take a munion. Never damn you, Yaku and Uru, be a banga bidimu bus, banga bidimu carita bus. Never say someone is the one Kurum, never Voga, and you were killed. Oh, Babaka, never Yangara, never Fuida Fuida, never Jagadidomo, got on Yang. Nyonyi ya raisi nebi ya viana. Oli nyote mayo kana nangu genza kwa za suwani. Ni wazambo ticha ticha lumbu ya ticha mburumbu ya ticha. Lumbu ya guri ya muwata kwa nyuma. Na yale ya yale mererua. Ade ya kubwanga ngusa yale mererua. Chovula biti ya ukuda wano. Bide ya uweza sawa ntuti bide ya bula ya viko lambo vina kabina. Tebina kabina. Buri mumu ini poti bia wamba insi ya viku wako kata bisula mu toilet. Those stupid people idiots. Ne mubi kwa mkule mbeze. Kati mula janachi. Mugume. Mutadawe milioni. Milioni. What do you mean by million? Uli wateka we milioni. Kati mbato tadewo satu. Obadobi yogera wano. What did they be gambo yu? No musajja wa wanaika amalusu ayogera wanda amalusu abadde avuma muzayi buli kaseera ena ena wanda kaza amalusu mbu mwana wa mulalo ate kati ayide bigambo yesu sibuvanako sibubikanako muje akatambi I have my lawyer no sense toyina chyane wosa toyina of my president biningo omuntu ntabena bitumula ngo omwenkwawa bagenda bikwata oyagala bato yagala ate lunnaggo lwatandise butandisi kati ne kana akatambi nako kanka kuwe kagenda eri full figure Osobolo katuusa. Oyo full figure ajira tovuma ba Kadama naye ndaba nyogoga. Full figure ya ina kweli amwebaka kweche kizibwani yetulikiza ku bomo kwebaka necho. Echi ayogera ngechalani. Ero kujako simpo kwe yali amuyambi obuyambi yamuyamba buyambi. Siroza nti okuva simpo kwe yamwebaka kafunanga kata amwebaka ku. Kuba okwebaka n'oyo oyinza okubuuka n'ekitambo ky'okwogera ebigambo ebitasaana oba tunyogoga mabeere oba tunyogoga wansi oba tunyogoga ki fe twajja kukolerera baana baffe fe tujja kusabiriza nga bo bagenda bwebakeera ku makya okusabiriza gavumenti ate amanyi nti zebamuwa fe otuzikola fe bavuma buli avuma Kadama ng'ali ku ssente ya gavumenti amanyi nti Kadama yamukolerera Echo chisi ya full figure nyonya ya kajiri nye mirundi emeka ajiri nye alagawa. Aina msajja nti aina msajja South Africa. Aina msajja nti aliyoba Dubai. Zengamba ne Dubai olwawo kulinyayo. Yo genda yo kola yochi. N'omwaka gugwa ko nse simuwuliranga ku maloga alina inzo obuta posting anga agenze Dubai. Olaba agenda wakaguta na posting na ayogere yisiyo nane mtigira nga buya kugenze wakaguta obwa agende Dubai full figure okoma ku bus tolinyanga kunyonyi
ba Kadama basama baveeko abavireko ddala ffe tuli basama ffe ebitundu bye tumanyi full figure tabimanyi tabimanyi oba twefuuyira atuleke oba tunyogoga atuleke tunyogoge naye tumusinga emirundi lukumi full figure abaana bakusinga emirundi lukumi Hey, niyo mwana yogedde point inga dala ziri kiria. Bobo manyinga gwosabiriza mu government. Obako sendeza abakadama kiba kituufu. Kubanga kampuni zisasula omusolo nawo benyini baweereza eno foreign exchange era ne bataxinga sente ezo. Wontegeera bulungi. Naye n'ekirala omuntu wasalawo okuva mu ggwanga agenda ayiye. Obuzibu tewuba bubwe buba bwa ggwanga lye eritasobodde kumuteerawo mbeera kweyiyizaamu bulungi n'asalawo n'agamba omanyi kangende nkolereko ebweru si musango nze nombawo ekitiibwa mwenna abali ebweru nga muyiiya mu ngeri emu oba endala mwenna mbawo ekitiibwa era ne mbatenda okuba n'emitima emigumu nabagamba nze ewala gye nnali ŋŋenzeeko okukolera okuva ewaffe Iwafi ibira mukono. Nagenda ko busia. Namala ibanga lya mwezi gumu nenda bangali mu nsi ndala. Nengamba nedda techisoboka. Techisoboka nze omutima oguve waffe. Sigulina. So omwana yenna asalawo n'agamba kagenda akole. Kiba kya busiru okumuyisaamu amaaso. Kubanga ate abasigadde bali wano bakuba misota nakuba butayimbwa. Nakubba naye nga nabo bagamba bakabi so omwana yenna asalawo n'agamba kaninde enkole nze muwabuw'ekitiibwa ne ngamba man ekyeyo si kyangu anyway mu mawulire amalala Uganda Airlines Era nga wanaye. Kati era nange ninganga. This is a government ninganga ono mwana wagambye full figure. Naye siri nyanga kunyonyi amazima yo sigiri nyanga ko. Enyonyi yebiritya. Wadu abangamba enyonyi ebiranga bus. Enyonyi ebanga train. Kati nange ninga bali abasajja abazibi. Abakwata ku njovu buli omunawe kifananyi kye. Enyonyi njiraba mu film. Njirabira mu film siri nyanga kunyonyi sijja kwewayiriza. Wabirayo muntu asobola okuninyisa ennyonyi. Wendi. Nja kulinnya ennyonyi. Naye sinafuna mukisa gulinnya ennyonyi. Wadde ate era nakugamba nti ennyonyi enjitya. Nyinza okubeera nga bano full figure bagamba bagenda baleekaana weeyambuka weekirira kati okwewala oyo yenna katemba. Kanjira asigala mu taxi. Taxi najivaamu. Kanjira neevugamu. Kaneevugemu kamotoka kangako kasitaleti ke nabagamba. Mbeeramu bw'omu n'enzijulamu. Ngamba okay era nzaalimu. Ngenda nyimba kayimba ka Bobby. Naye nze wendi. Ate sigenda. Abennugu. Se waliwo wa taxi yagamba akayumba kembwa mu kkubo. Ngamba kalira laba. Akayumba kembwa kange. Gwe taxi ogenda kuloopa wa mugagga. Naye ddala sitaleti kaba kayumba kambwa. Sanja chamanyira na era kale kati taxi zitambula kayumba kembwa kadukira ku lugudo kwa abasirikale bagamvuga zamero itawo batunaye geno kolerere gwanga geno kufaino chana abantu bawamba ulire amalundi Uganda Airlines yaswazi zabatu gamba enyonye yegena kutumbula flaga ya Uganda Naye flaga ya Uganda chi eremere Tanzania bute wali mafuta zendoza wali mu kitongole kye kya Uganda Airlines baba kuba no fikole ya senga kati ebikompola byavugirako okuswaza ekifananyi kye gwanga ugo musango basolo otukirizo guvu ogukola kye ogulopa egwanga damba egwanga Sisi taleti ya zanero. Atena yote sika. Kati, waduwe bitu ebimu. Kati katu meera onga.
pilot yaga mabad na ye. People on board of Uganda Airlines, I'm sorry to tell you, nti enyonye sise. Kati ya chuba chiranga batia. Welcome to Uganda Airlines. We are sorry to inform you that the plane has pulled the air. Oh, it has pulled the gas. Eh, baji ya baba. Okusika wakugama bati. Muzungu yandi gambi. Enyonyo okusika wachogela batia. It has run dry. It has run empty. Uwe it has pulled the air. Ha! Nilikati. Wakula. Watu gamba, enyonyi webe tuka, eso kane iwa mafuta, hega iwa mnyanja. Mwabali nyaku nyonyi bitufu hebyo. Mumbuli lemu, enyonyi dare iwa mafuta. Sijida manga kumufili mungi hega iwa, ndoza, tega iwa. Katijide geza, omwana kuchisawe entebi, ya kuvye nyonyi empe wu. Olabe nyonyi weta amulida kundobo. Sajabasu azize guanga. Kabajira wese ya swi aweri munyuto e kubye ndobo Uganda Airlines e kubye ndobo ese ye ya anna yetu watu agalokola maulira amalunji na ye chovola bandude ono kola story ngajagala kakasiza dala paka wefunye chiwandi ngasebo Uganda Airlines yetonda officially wachi liandikire so chokwetonda kubakati okwetonda officially. Echo chechi singo kumenya. Kuba bazungu bandi badete babikiriza baniga ah yo propaganda. Nisebo bavude yo nebetonda. Official rent enyonyi barunde wo kujiwa mafuta. Ah! Enyonyi sebe kubendo. Simbanyo becho chongera ko kumutindo gwa Uganda Airlines okwetonda. Because kati chafu so official. They acknowledged. Ndidale nyonyi yaite ina mafuta. Sikira banga ko wantu wonna. Kivola ba story mbadde sijikola. Nino omukugu wano, omukugu wanga abera Sheikh Ali. Anyinyonyode. Inti sebe nyonyi te yasika. Mbo olumu, wegaba amanji bagayiwako ne munyanja. Sikira banga ko Ali. Sikira banga ko nyonyi wantu wonna. Ngetadde ka video nge iwa mafuta. Sikira banga ko. Kivola banjagala mumbulire dalale kibachi ekiri. Ne munezirala. Mwenyonyi te yasika. Ndiye nyonyi mudiro landinga. Baji kola service. Ne baji wana mafuta. Mbo service provider. Neda. Yo PR story ali. PR story. Wachi ya Uganda. Wachi ya fekale. Service provider. Anyway. Oyo service provider mumugobe. Oba yali abanja akase. Wakati tuja genda tugambe nti bagambye enyonyi yali tewedde mafuta tekubye ndobo na ye. Abana baji kuwa mukatuni wano nga baji wunzi senga boda bagambe Uganda twabibanyira. Emotoka bagamba. Muzai, jiteke kafuvu kati okube. Jikola oh, twandirabye UPDF. Oba ngerese tanke ebinule mwetu. Refiri inge nyonyi ene woyo comedy na ye siti fana nyichirunji either way siti fana nyichirunji iranzi ndo oza company te yandi vudeyo kunyonyora because kati it went on record zimbade sija kola story senga silabye chituwejo na ye kasta company ya vudeyo ne nyonyora kone integrante wali wamu saji omugezi ya ngambe bindubyo ndaka stabi jamu okunyonyora omanyiranga o bichamu. Kastabi bela munti, kati ate muna ye, omanyi ye, kastito mundu wana niko kunyonyola, wabela we chizibu. So, kamba neke ya vudeo kunyonyola, itereze vizibu ye vijirimu. Kupachi no chifana nyicha gwanga. Nyonye zo zaguliwa, to carry the Uganda flag high, not to land it down. Omukugwela nonyeza, na agambe nyonyi, may dump some of the excess fuel. Excess chikulu chenzi jemu. This plane didn't have excess fuel. That is why it needed refueling. Mwamochi tegira ali. Kale. Wanwali wolo ya wa Uganda Airlines. Wanyonyi.
But why Uganda? Why? Byonna binnyonnyodde mbusebo kituufu enyonyi webeera ndinga esobola okudampingako ku mafuta egaba mangi. Okendezaako is what they term dumping. Naye kati webeegenda okurifiringa. Did they just dump too much? Naye ekizibu kya kunnyonnyola. Saagala nnyo kunnyonnyola. Ate mu bulamu bw'ennyonyi tebannyonnyola. Anyway, it is the final channel being the no. Gwempe ndowoozayo. Kustore zino ze nkozo unako valero. Nenkujukiza. Goberera amateka ga ministro vere. Yambala masiki. Nari mfodde. Yadala. Waliwa barwala. Nebata yogera nebe kweka. Na yenze nasa zeo. Dikanjo gere. Ntase kubango verera. Disenyiga jari. Senyiga jari ataruma. Yadala. It is the final channel being the no. I'm out.